akabenje kano kakudde ku kyalo kyoko mu disitulikiti y'e Lwengo nga mu kiseera kye kimu waga akabenje akapiira mu bantu 10 mu December omwaka oguwedde. Mmotoka ekika kya Alfa namba UBL 318C ebadde bwenyu ku bunge byemasikangedde mbala etumineka ine tuli yamafuta eriko namba puleti eziggwanga lya Sudan. Ow'emmotoka eya wish ekyamazima ekitufu wadde kuwona ddene nazze nnyo. Abadde ava wanga ddawa? Abadde ava kulwe Kampala nga adda kulwe Mbalala naye nga ali ku rongo side abatuli kubanga owa tulera abadde ali kusaidi ye. Okusinziira ku biriddeko n'agambye nga kabenyekana kagwa pakatadde ku mugoba Alfada alemeredde okuweta kuno nayambalagana ne tuleera ebadde etambula sipiidi nga mpanvuko kati bwetuuse mu kkoona bweti kkoona ne ligiremeya neyagala egaziwe nalyo yesiŋŋanye tulere y'abasudani namba z'abasudani oba baddemu babiri naye gwotaani maani emugjeko ekigere dereva naye akoseddwa mu maaso naye nga simu naye nga adde muntu nobu bonna tebawonye line ekkoona atuyambiridde eri tukoye emirambo wano polisi ebeera wano buli kaseera abantu bafa okututerawo ambusi broka zibeeri nga zikendeza ku sipiidi oo singa ambusi zibeera kusaidi eyo y'ekinoni neyeeno mukibano mu kyoja singa accident ziba kwekiti okona lino emmotoka luli abantu bafiira wali basuka ne mukumi kibi nnyo nno bako abantu baveeko bagaziye ekkubo bweliba nno lino kkoona lye limalawo abantu bannaye batuyambe. Awo tuzinga kulimiddwa mu ssentebe w'ekyalo kino Deogracia Sali balajjanidde omukulembeze w'eggwanga asengula abantu abazimba okumpi n'ekkoona lino basobole okuligaziya ku walifuuse katiro kati abatuuze disaidizeeonadde abasinga baavaayo olw'obubenje obutta bugwawano kumpi oluvannyuma lwa wiiki abawo akabenje akajjawo. Bano basibye poliisi ejja ekigwa ku kyogi kiteeke awatandikira ekkoona lino kuba emmotoka zisusse okuwa amatuka emisinde ne zikola obubenje. Omuntu ava eno ng'emmotoka erayidde ng'agiwanise nga ne bwagisiba tekyamuwulira kyetusaba abaserikale badde eno waggulu ekigwa kive mu kyogya kidde wano waggulu endima eyitiridde. Akulira poliisi ebiduka e Masaka Patrick Omakeja akisizza omuwendo gw'abantu 9 abafiridde mu kabenje kano ategeeza nti batandise okunoonyeza ku ki ekiviiriddeko akabenje. Some dead bodies have been already removed from the Alphard, the white car, and 7 bodies were already placed down. 3 were still stuck. Mu kiseera ky'emirala mu gyejulwanyi gitwalibwa mu ggwanika e Masaka ku bafudde omwenda 7 babadde bakulu ate babiri baana bato. Naye tusaze emmotoka ng'abantu bonna yamaze kubata kitukoze okusobola okubajjamu n'okubateekateeka basobole batwala ku patro. Kitundu kivudde kunywa mwenge kubanga tusazeemu puleeti z'omwenge tusanzeemu emyenge ne kusaazimu emirambo giwunya mwenge. Florence Tumupende yakusakidde gulino ku Lwabukedde TV.